Pentru comisii. Dar comisia ia human rights a parabit. Baba care e. Ce mai mai vare, o mai vare human rights commission. Nu am făcut nimic.
Nu,
ya komite komite mudo ni kwa kwanza inaanza na ni katali nina njia katika kwa tukwe semu kama hivyo na nina kwa mbibu na kwa mbibu ni kwa mbibu inawe mwako hata awaini ingila mkuta hawa ntu njeno mwina vipu kwa kwa mtumanyika kawisi kawisi kwa kwa Ripoti jeziri na ye abantu olwebigende bidwe byabwe mwami Kayihura agamba tewali noma yagala kufumia ripoti zino kulaga nti aina kye yakola ye mu kisanja mu biseera bwe yabeereranga yadumira polisi ya Uganda. Tukyali fenna webale kubanga okyatugoberera tukyali munda mbisenge by'amakolero agawaaka exclusively twogera kuno yali omuduumizi wa polisi ya Uganda omukulu Edward Kale Kayihura mumboze yakafuba esokedde ddala kasokeddenga ebigambo ebyo bijja bibaawo. Ekitongole ekya America ekikesi ekya FBI kye kyakoze report baina bingi bye baayogedde. Mwami Kayihura mubuuzizza ku nsonga y'abaana ba FBI report gye bakoze ku ye n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Abamerika and bwati bwayogera mu runyanyi imbe ndo zafuna atambula fena wada ni mamlaka mukwandastani and the mutoka officers attached to because they had appreciated our community policy yes and the caliber of officers having worked through in counterterrorism yes Jolly Tunguja who was the director of counterterrorism in that officer we're attached to maybe not you but your officer we're attached to Mwana Kayihura atunyonyola agamba FBI bali government ya polisi ya Uganda ne kitongole kya America ekikesi kino kya FBI bali na endagaano gye bakola ne FBI okukola emirimu era agamba ekitongole kya counter terrorism kirwanyisa obutujju baasindikanga abantu okuva wano ne bagenda ne bakwatagana n'ebitongole ebiri wansi wa FBI units za FBI ne babatendeka mu kukola emirimu kati agamba akyewuunya okubanga ate aba FBI bafulumya ripoti efaanaganako bwekyo ku ye. Agamba b'ofiisa b'Amerika abamu baali balina ensonga ze baali tebasobola kugonjoleza bannayo abafirika bali mu ebweru w'eggwanga ng'aba FBI tebasobola kugonjola nsonga ezo. B'ofiisa ba Uganda abaava wano ne bakwatagana FBI baagenda ne bayamba ekitongole ekyo okugonjola n'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Aga mukusitira nga FBI bwefaanagana baali bateeka ekitiibwa mu standard ya poliisi ya Uganda ku mulembe gwange nze Kayihura. Ensonga lwaki baakolagananga naffe. Ensonga lwaki baasima emirimu gyange ne bampa n'omudaali bampa ekirabo bampa engule aba FBI ate kati be bamu. Mwami Kayihura agamba yalabye programu gye twakoze ku TV ne Dr. Kalisa. Mu programu eyo Dr. Kalisa alina bye yayogedde ku Mwami Kayihura kati ayanukula n'oba okutangaza. Agamba Dr. Kalisa programu gye mwakoze ebadde nnungi nnyo era mwebaza, yabadde nnungi mwebaza era munebaliza. Naye nyina ekintu kye njagala okutereeza kuba abantu abamu bayinza okukifuna obulala. Kati kituuse ku basiraamu ayogedde ku by'okukwata abasiraamu. Now strap yourself in. Killers 4. Okay.
That's true. Yeah, but I'm not sure if you're a FBI, you're a police or a police officer. I'm not sure if you're a police officer. FBI, mkupata wa silamu, nebila nebila mkwelea, tuwa anga uyambi uwe chukubu nga mkunga anyo ujulizi uwe kutuwa okuwagula Silamu, baba kwa tangalo wakubwa waliwo obujulizi obulaga nti bano baina emisango gye bali benyigiddemu nagamba yeke nyini we yalinga ya kudumira polisi yawayo obukumi eri abantu abenjawulo abamu abalina akakwate ku kibuli Sheikh Jemba Sheikh Kibate ne babawo obukumi kuba bali bagenda kuttibwa kashaga twandikoze tutya tipandi bakutira kuba basilamu nti nsegenda kugamba mukute basilamu bitwa kwa tanga twaba kwata lwakuwa bali baina bibakola chagenda maso ikuwe munange alina fe mbozi ya kafubo ne mami kai kaikule neki mtuwa mtawana kukwana katonda jari yu mwani mtawana kasta katonda jari demuwa nukatono nyo No, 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 no,
Really?
Kaihura. Yendo bani wa nguo za bagalo kusanya au Amerika wa inda kwa